munange andabe dakikeno bambi oliotya weyagala nze no neyagala banange mbabulira ki omanyi abantu batandise okutambula namugongo wali owulidde namugongo abantu batandise dde okutambula bajje namugongo kati no munange omuto oba obadde tomanyiiyo kati no ze kankulage ndi namugongo mbaprotestanti abakyekyo mu uganda abajulizi wali obalabyeku owulire bawulire tobalabirangako ddala kati nze ntuuse wano babandaga ate naawe njagala olabe ng'obalaba omulungi andaba ali ku UBC TV TV ya government Nesta TV TV ya government munnanga omuto nkwaniriza nnyo abakulu mwenna mbaaniriza nnyo kati eddakiika eno nnyingi dde enamugongo abantu bavudde dde eggulu batambula bajje basinza mwewamwe munaavaayo ddi katugende oba naatukkiriza olwokubanga ennaku tezinnaba nensuubira nkifo kya ddiini bajja tukkiriza Namugongo, ekifo ekitukuvu, bajjajjaffe abaasiga ensigo y'eddiini, Uganda kwe baafunira. Wano wennyini era we battibwa ne tugenda balaba. Okimanyi nti oli ku UBC TV, Nesta TV, ye TV ya gavumenti, amannya nze Enoch Rukundo, era nga nkola wano nga nnambuza abantu okulaba guno omulimu. Bwe gutambula ddala abajulizi battibwa n'engeri gye battibwamu byonna tugenda biraba kati n'okubadde olunaku lw'okulamaga terunnatuuka naye ffe nga UBC bambi otukkiriza mbakkiriza nnyo ssanyu balabidde mu ssanyu oli bw'aba azze wa tugamaama kitegeeza ndowooza wulire essanyu okimanyi ki oli ku TV za Uganda amin essanyu y'amaanyi Fanya tulina moto yaffe. UBC TV, Star TV, inspiring you. Uganda. Mwebale kuzaamu abantu ddala abaana abato bwe tuba tujja okulaba ne abavubuka okubazaamu amaanyi naffe kino ekifa tutwanirizanya abaana balabe eddiini bwe yakola kibyava. Kati waliwo abaana nga tebamanyi Uganda naye nga bawulira Luzungu. Now, what are you telling me? This is Namugongo. This is the holy place where the seed of Christianity was sown. We are going to see where these young people, who are young, the youngest was 14 years old, where these young people were killed, all because they loved Christ and they stopped worshiping those small gods. Okay. Yeah, that is it like your home or is it like your school but nangi mulabo omulyango kati ye wamwe kusomero bwefaana to nnyumba kaleke tugenda munnange gwe guno omulyango ine entrance ekkubo erigenda ffe tuyita kkubo ligenda salambwa munnaffe mukajanga ali eyo eyatta bano abajulizi naye nga wano we tuli tuyina obukuumi bw'amaanyi bano bebambowa baali abasirikale abayambangako oyo mukulu mukajjanga okukola omulimu gw'okutta era kati bamukuuma yono omusajja omumbowa atukuumye bulungi atulabiridde to understand in Uganda so if they say mumbowa it means omusirikale yes these are the soldiers of the king who used to help the chief executor to do the job of killing. So Mukajanga, the chief executor, was not alone. He had people like him who helped him in the process of killing. So the chief executor orders and they determine the way of So this one, it is just like a gun? So this is a spear. Yes, some of the tools they used to use in the killing process. These are spears. These are some of those cubs they used to use. They had no guns? No guns here. By then, guns are not yet come, but they used to use small knives, no axes, like we are going to see. Katino banange temuvaawo ku UBC TV, Nesta TV, banange edda tebalina mundu, bambi balinanga kino. Naye nnaku zino mundu ate bo tebalina biki, bino bambi. Katuyingire. Tosuwa program wenu. Obunnange bwoba togendanga kwa Namugongo. Oba tolamage Namugongo. Kati ffe UBC TV, Nesta TV. Katukulage. Mujulizi kigw'omanyi abasinga obuto mumanyi Kizito Omuto. I don't know if he's there. Do you know Kizito Omuto?
kali katugende ito omuno ndi atshaba ngati tunayingira tulina mukuta na tuyingiriza dala wali abajulisi ne tukulaga ekifo wabwerwe batunula bannange wano wali akawewo oyinza okulowooza nti oba tuli mu nsi zaabweru zeebweru tukulaga bambi ekifo kinene nnyo tukugamba tuli ku saidi ewa protestante ebifo bingi biri eno and need we have the chapel the area yes the church where people go for prayers on Sunday, midweek, it is Matters Church in Mukongo. What about the Catholics? And then also the Catholics, they have a chapel at the Catholic shrine. And the Muslims? Then Muslims, we also have a mosque, which is they across have a this, here? Yes, across the road. Baina ba Julie no, aten no beva so kano kutiwa. Mulembe kwa kabaka wano. Baba Julie, that everybody avange, valing and Sam. Basawe nabananga salamu aleke kisiba kya mwe kigenda kitya bangambye neno wali abajulizi kati omukulu atutwala munanga atuba ku UBC TV ne Star TV abana bali free okujanga na basomesa babugala abana batembo okujja Yeah, it's no kwagala, baba ino kula nga balina omusingi gw'eddiini. N'okula maganga kuwedde, era wano tubeerawo n'amasomero mangi, nga baorganizinga zi trips ez'enjawulo, ne baleeta abaana ne tubalambuza. Tubayigiriza, gundi abajuliza olugendo lwonna, then ne tubatwala ne mu bifo byennyini, bwe battibwa n'ebintu byonna ebyabeeranga. Abananga basomesa mukiwulidde n'oza osooka kujja n'obookinga si kuvuga bbaasi ya ssomero n'oleeta buleesi tugenda bannange the press is big abato wajalabe ku kifo ekinene maama wanene naye manya abalambula tebannabakuluka bakyatambuza bigere bavudde eggulu abamu bajja abamu bavudde kenya abala bavuddeyo masaka gye bagenda okuva Sans okubalaba kati tuyingidde tuli munda era kuno omulimu ogw'okuzimba museum gukyagenda maaso okulaba ng'ebyafaayo byonna bitekebwa mu kifo omulungi atraba tuyingidde enyini abajulizi kubabatira munnange bwe tutuuka mu kino ekifo kitukuvu abawo omuntu gwe tusooka okulaba atwanirize kuba kino kyali kifo kye era y'oyo mukaajanga eyakulira bano abambowa n'okukola omulimu gw'okutta y'oyo mukaajanga sooka omuntu age kubanga abantu bangi nnyo boogera ku mukaajanga lino ekkubo erikutwala wa mukaajanga aliludda mukaajanga we yasinziranga mukaajanga we yasinziranga Yo mukaajanga with the leopard skin ku mutwe kyalaga nti alina amaanyi n'obuyinza yali akulira bano abasirikale abalala abambuwa omulimu gw'okutta kati ye nga yaduumira gwani ajeemera kabaka tinga kweky ekiseera baamuteekangamu amaanyi nti yalinga katonda ne balubaale baasinzanga bakkiririzangamu yali mukambwe nnyo Sajja yali mukambwe nga bw'omulaba awo. Can you tell the students understand Uganda? This was the chief executor Mukaajanga. His role was to kill anyone that disobeyed the king. When they were brought to Namugongo, he was not alone. He had these royal guards who used to help him in the process of killing. He followed the orders of the king. So the king orders, he determines which way you die. What about this? So these were some of the guards who were guarding him, the royal guards, and those that helped him in the process of killing. So he did not do that job of killing alone. And you can see them with the killing tools, very safe and protective for their chief executor. Okubakujukizako, bobambi babalanga na mafumo, tebabeeranga na mundu ngabe ennaku zino. Naye ng'obukambwe bali bakambwe nga tebali bamaanyi nnyo obalaba. Soko ya be mukaajanga amaanyi alina ejjambiya, alina oyobande ku kita kya mwenge, alina empologoma ku mutwe. Kwe gamba ebitiibwa ebyo bambi yabirina.
tukyagenda maso neke nera bidyo kubuza bobo yingira ikizimbe kino kozi bayitawo batye wano wano ye Uganda Matters Museum isangibwe na mugongo ku kigwa kyaba Kristayo Uganda Matters Museum so si museum eri eri nanye kitante nedda eno ndala eye na mugongo omuli abajulize so yono omukuru mukajanga yokulira ekifo kino nenga agendera kubiragiro bya kati awa bajange we bafoka milango omukajanga oh nenga wali musanyu kati musajja si mukambwe nnyo yali mulungi sokola be face sokola be liso yali nebitibwa gera wano wali wa katebe kabagenyi era tusanyu sokola ba ate natule wa mukajanga akusanyu kire Ah, omunonje atulaba. Laba bwe tutudde ewa mukajanga ebitibwa byobiraba. Twebaza abakulu abakola ekifo kino. Tata wange yangamba nti omugenzi Archbishop Nkoyoyo ye yayiye amagezi gano byali bituufu. Kituufu omukadde wa Foyo Livingstone yatugenda ko naye nga yakola mulimu gw'amaanyi. Kulaba nti bana abajulizi bali mu kifo ekifaanani kako HD nti yafuna okwolesebwa kino ekifo akoleki akikulaakulanye era bino byonna byemulaba ge magezi ge era byonna tulina okulanga tubituukiriza ekifo abajulizi tubajjukire babeere mu kifo ekisaanidde kati nno munnanga omuto ali awo katumuweeyo katini akaseera katini nnyo omukulu Archbishop Nkoyoyo Eya kifo kino nabyo nibalyoka batwaga kubajulizi bano mukama amuwe ekiwumulo ekirungi ate kirungi nkyali awali abajulizi batu naye tunamulaba simanyi bambi gabono ntidde n'okuti oloza natudde mulaba mama nyabo laba uwi nga mutidde wakanveo mulabe bannange natudde mama situnuddeyo abato nze mutidde Kekoti, umulapo obukambwe. Umulapo obukambwe. Katunda bwa. Laba. Jamia, bibakoze sanga. Mafumu. Gavete katekera. Mwini mtu. Aba kuma president wa Uganda. Nebo senga babela batyo. Iba tunda batyo. Na aba kuma kabaka wafe. Kabaka wa Buganda. Senga nebo babela batyo. Nasitama wane mondu ye. Nasitama wane fumu ye. Hey, singa abantu be senda nyonyo kati no banyange mwe kubira ko mungalo mulonji atraba okubanga tuyingide ko ewa mukajanga bano be mukajanga era wanu wetuli tumukumira dala eteri aso akutukayo ah kati omulonji ajja ena mugongo Manyanti kifo kino kya kulamu uwanga abalamazi banayingirya bwere abalamazi bajja kuba yanka sente ke bawayo okulaba nga guno omulimu gugwa omulungi achaba wulide bobango alina okulamagano laba abajulizi jangu na kano kamista kano nawo omuto bokule linyo zitereke banaba balamaga jangu na kano tozijamo pan osobola kula kubajulizi ataje atalina bisere ebyo atalina sente zimuleta Kati wano wetuli tiba na abasirikale abaambowa beteekateeka omuntu agenda otuusibwa wano ng'ebijambiya baabwe bwe balina nga bw'olaba bawaggala kituyita sharpening the killing tools mu luzungu sharpening the killing tools mu luzungu kwe kuwaggala ebijambiya o mafumu guno obwambe bakozesanga egomuntu bw'abaatu siddwa wamu teri kumala budde kutta vusi lino lyali ttambiro bw'abantu abaali bajemedde kabaka bawaggala beteekateeka kutta vusi kati mukajanga yabadumira nga mukajanga yadumira kolebwe muti omulungi atula kati bane nonno Burumi wali wa man kino kimulaba yengeri abajulizi
n'abantu abalala abaali nga bajemedde Kabaka engeri gye baabaleetamu okutuukibwa mu kino ekifo. Kati bano abajuliza ate bo bwe tujjukira nti baajeemera Kabaka olw'eddiini lye bakkiriza. Ate bo baabajja mu nnyonyo kuba Kabaka Mwanga we yasinziiranga olubiriro lwali eyo mu nnyonyo kilomitas 15. Bakujja eyo nga bakuleeta. Walimu okukula bakusiba ebigere. Yalemwa okutambula. Abantu baabatulugunya. Abasinga ne balemwa okutambula. Baabasibanga ebigere ne babakulula ku mugongo. Era yatuusibwa wano ng'abantu beewuunya balina omusaayi ku mugongo. Beebuuza bano batuuse batya. Munnange batuuse Namugongo. Bazze Namugongo. Era erinnya eyakino ekifo Namugongo we lyava. Ye batuusiddwa. Namugongo erinnya we lyava bazze Namugongo ne batuuse Namugongo. Ate nga baali baana bato Kizito omuto myaka 14 bano abaana ne bakkiriza okuyita mu bino. Naye nga mulimu abaana abato ne neebuuza abaana abo banaatuuka. Nagenze okubuuza mayozi mbu nyingi nnyo okuva eggulu. Okuva eggulu lugendo luwanvu era bagenda mmala ssabbiiti bbiri mu kkubo nga batambula. Naye byonna babikola okulaga abajulizi buno obulumi bwe baayitamu nabo bafumiitiriza ge tutambule beerumye olw'okukkiriza batuuke mu kino ekifo ekitukuvu. Laba ono. Nawe bamukulula. Tukulaga ekyaliwo kyekyo kyennyini ekyaliwo tukulaga obiraba laba bwe bakulula omuntu oli omugongo era kyova lwanki kyavaako ekifo kino okukiyita Namugongo tukyakulaga abasajja balina amaanyi basika ate nga tebaliimu kisa munnaabwe ne bamusika n'akaaba n'akuba enduulu naye ndowooza muli ng'agamba Mukama Katonda nnyamba. Balina okukkiriza kw'amaanyi. So this is the origin of Namugongo. From Munyonyo 15 kilometers, you're walking with the torture. These royal soldiers are torturing you. Those who failed to walk, they used to tie the legs. They pull you on your back. So they pull you on your back, and that is how this place comes to be called Namugongo. Because people used to see and wonder, how have they reached here? They have reached on their backs. So they have reached Namugongo. Mugongo means the back in our Luganda. So Namugongo means on the back. So that's the origin of this place coming to be called Namugongo. Omulungi atulaba okyaliko ku TV ffenno tuli wano twewaddeyo okulaga e Namugongo gye balamaga wafaanana watya bambi bangi temujja kuva mu maka gammwe nga mujja eno kati nno bw'obanga olina TV abaana bamulirwanaawo tebalina TV kola ekisa olwaleero bayite bambi tukwegayide bayite bajje balabe omukolo nga guno bwe baleetebwa nga babakuludde baleeta ku migongo gyabwe abantu abaatuusibwa wano ng'amaze okujeemera Kabaka baatuusibwa mu kkomera kati be bana abasirikale abaakuuma ekkomera lyaffe basajja bakambwe nnyo bakuuma teri kutoloka teri woolulana wano yali erina ekkomera kati nno gwe omwana omuteeyeera lusa bwe bagamba ekkomera ekkomera libeera zzibu kati toyagala kusoma obba scrap obba ebintu ewamulirwana okimanyi nti ogenda mu kkomera n'osanga balikoze bati kati nno munnange tukulaga naye nga tetunnakulagira ddala kifo kyo nkujjukiza waliwo the day of African child lugenda kubeera nga 16 omwezi gwa 6 lwe lunaku lw'omwana w'omuddugavu so you are also an African child so the
is a day of African charm. Amina. Do you know the day of African charm? Kumina mukaga. Guno mwezi ugo mukaga ugujja. Katina mwena mba tegeza. Awe budu mwena. Banange kuolu abavye Kampala dembeli ya mwokugenda e Masaka kwa Laston Gardens wendio kubela nga tusanyuka na abana abo aba Afrika jango tubulile nakuyate kwa jango tubulile sanyo lio omwana umudu gafu yandi badatia omwana mfilika yandi badatia tugenda kubela mwa Laston Gardens sete butono nyonko mitane zozoka ngo ingi lorinoru imba ozina dembeli chiona chiona utukola fena tusanyuke kwa Laston Gardens ekijabwemi e Masaka June 16 emiyango sawa satu jigenda kuba migule jangu leto mwana wo omusade nawe jangu olabe ku mwana wo muduga vo mwana wa Afrika mujye mwenda mbambe yeri ne komera eba batusiza bana abajulizi bajja fe balete dini abayamba ku dini okukula era yengeri je baba sibangamu eba balete dini banonno abalete dini bebali batuita abazungu zungu aita missionaries bebalete dini kati banu bebaso okukola kujikiririzamu bebana abajulizi be Uganda kati nga bakirize dini abazungu baze balete ebintu bingi bambayigiriza carpentry work bamune baleta okusomesa bamune bajanja abantu ne mu ebyo byonna bagenda te babulira enjiri ekyanyiza Kabaka Uganda baba sibe migwa ne baba sibe kati batu sibwa wanu baba siba eno jituite envuba emiti ebiri ebigere ne babisamu eje emiti ne bajinyweza etuite envuba mu Uganda kubanga abapolisi wanu manya ba makomera boba sibisa kiki nyondo kubuma vuma bulya sibisa ebigere naki ne mikono ne basibisa kitike nyine ngo isizaho mama baba leta baba umuliza wano mukomera aho nonga bategeza mukajanga waliwo abantu betulese abokolako mukajanga oyasinzira ngo kujja nalagira babonyabo nadomira hoy ba turugunizwa mu ngereze njawo kitugenda okulapa abazungu abajulizi bano oluzungu baluulilanga batya balite bali ba missionary bazungu abali bazungu nga bajja bavulira neera wabangayo abamanyi kuzungu translator nga bakyusa ba translatinga bakujjukujju so this is the prison when these matters were brought. They were tied here as they waited for the chief executor to come and order for execution. So when they were brought, they were put here. You can see they used to get two timber logs. The legs are passed in between. Then those two are tied up. So even your... They are here. Yes, the legs... Have you seen them? Yeah, the legs are tied in between two timber logs. Then the two timber logs are tied. Then the hands are also held, so you could not escape. And Namugongo was a hidden place within a forest, basically to kill anyone that disobeyed the king. Okay. Yeah. At first it was called what? So at first they used to call it Nachianja, but this is now Namugongo. Ati omuntu mulungi atushaba edda bayitanga wo Nachianja naye olw'okuba nti babakuluza emigongo gyabwe nga bakulula gitiriika omusaayi eddiba lyonna livuddeko ennaku ejiri okubatta ne batumawo Namugongo. Tuchali wano, tuli mchifo chibaita. Namugongo. Uganda Matters Museum, Namugongo, where the matters were killed. Omulungi otraba, tuli Namugongo mu Uganda Matters New Museum. Seri, eyeri jomanyi, echitante nedda. Eno bambi, ndala nyo, katino borija, ngoyaga okulaba. Soda yobu sento obutono, obu na kuyingiza. Na yefe, tuli na omukisa. Umukisa tulina monje. Manya UBC TV, Wamnesta TV, TV za government. Atipo zikulaga ekintu manya nchichikakase. Elewa zibate zina kubulira kintu. Nedda linda ko. Bambi UBC TV. Maleo okuchogela. Now, who is this one? So this is Princess Nalumansi Kasere. Omumbeja Nalumansi. She's a princess? Yes. And she was the sister to Kabaka Mwanga. So this lady did not survive. She accepted Christianity, became a Catholic,
and the king felt bad. The sister also did not survive. That's how terrible this process was. Omulungi atulaba ono ye mumbeje nalumansi yakirize dini yali mwanyina wa kabaka kabaka mwanga nanyiga olwokuba nti avudde ku bibye yakirize dini era mulaba Bible agikwase binabyejjeko ebesibanga ko bakiririzanga mbe bibakuuma nabyejjako ekyali ekye ekibinja kyanyiza kabaka avudde ku nsinze yaffe alina ne Bible yandibanga agala kwegatta ku bazungu nanzijja ku ki ku ntebe abafumbe mwenna mujje mulamage na mugongo wano mulabe nalumansi weddira kiweddira fumbe wennaku weza wedde bambi mujje mulabe ku nalumansi waliwo omukyalo wefumbe akola mu bank bambi ayagala nnyo abefumbe omukyalo oli ye sala nako wafumbe nnyo jakola be muganda wa nalumansi yango omukyalireko omusinze baba what about the other one? But one we tuli gwe muti muluzungu akita torture tree. Kakati, this is the tree where these matters were tied and then tortured in various ways that you're going to see. Some they used to cut off the hands, they cut off the legs if you're tall, they remove your legs, others they pierce them in the backs. Some of these young people were castrated like these people. So they were tortured so that they go through pain, probably they would denounce Christianity. Yes, but none of these matters denounced. That's how brave these young people were, including the youngest martyr, Kizito. Where is Kizito Muto? Was he still young? He was the youngest, 14 years old. Chizito. He was only 14 years old. Yeah, yes, 14 years old. But he was willing to go through all this process of torture. Aba Chaba, have you seen Kizito Muto? That's why we are going to celebrate the Day of African Child. Umwana abana ba African Child, babo nabona nyo, baba ta, baba kuba, baba sadaka, baba babochia, bakola chi katino, the Day of African Child. Tugenda dukuliza Masaka, katino mwanango mulungi atulaba. Jangwe Masaka, Mulaston Garden, Masaka, chijabwemi. Watugenda dukuliza onakoro, ngafe, abaya, nganze, esezo mtokano wa UBC, Nesta TV, wengenda okubeera, mujetu sanyuke, mujetu labo mgeni omukuru anabeera wo, olinayo kijangu olinayo okulya kireete yes mutulaba mulaba omwana wa Afrika bwabonabona yali wa Afrika bwabonabona nga mwana mwana Uganda era kwasinza guno omuti kwe kuguyita ndazabazadde we guno omuti gwe nnyini abajulizi we baba siba ne babatematema gwali wano era gukumiddwa wano ono eriiso erimu bali kuba bakikonde nasigazalimu bambi bagenda okubalaawa oba ye yali ani oyo beba abajuliza abato abamukwaba abato naye baali baana bato naye ngaolaba bye bakkiriza okuyisibwamu paka kiseera ekyokuttibwa naye nga gwe guno omuti gwennyini omusaayi gw'abajulizi gwayiika baguyita tortured what? This is torture tree mu Luzungu naye mu Luganda ndazabazadde torture tree mu Luganda ndazabazadde ndazabazadde zirabye omukyale yalumwa ng'azaala neka kino kye bakola omwana we ndazabazadde zirabye mazima n'ozaala omwana wo n'osanga nga bamubye n'osanga omuntu nakugamba mpereza miliyoni nkulaga omulambo gw'omwana wo gwe guli nkubuulire n'ogimuwa n'akugamba genda mu kafo kali n'osanga ng'omuntu kiba kya nnaku ebino byonna bakkiriza babaayi bakkiriza eddiini ne Katonda waffe bakola lebo mwenna ab'e Masaka ng'omanyi nti okulira ekifo e Masaka mu Buddu yenna mwenna kwolwo tubayita minisita ow'abaana naawe ova Masaka tukuyita e Masaka era si bonna tubayita e Masaka mmeya w'e Masaka nawe tukuyita ku Laston Garden ojolaba omwana wa Afrika biki byebagenda okugamba biki ebibasanyusa biki ebibakwasa ennaku kati nedde eddakiika eno naye nga mbabuulira nti 16 June the Day of African Child Kizito Muto mumulabye tuli wano tubalaga abajulizi nnaku z'omwezi nga 3 bagenda okulambula laba ebyenda byono biyise maama ayise ebyenda bye musajja wattu babatematema ebyenda ebyo bifuddemu emikono
byonna kwe gaba atema atema nga tewali kusaasira bwate baayina mu kintu kyonna kya ddiini bannange omulungi akyaba ku TV edakiika eno sooka otunuulire abantu bano laba oli alina ejjambiya wagyetadde abamagye ennaku zonna abasirikale bo babanamundu laba ejjambiya obuwanvu bwayo atema paka lwakoowa kubanga ow'emmundu ayinza okubaamu n'amasasi asatu n'akuba ne likola miisi ne gaggwamu nayo n'ejjambiya kizibu okuggwako obwogi atta paka lwakoowa mukono gwe gumufuuyirira bambi laba ono ebigere baabitemako emikono baagitemako olubuto balutemyemu maama ndazabazadde omuti ogwo ogulaba ewamu waliyo omuti gwe bayita ndazabazadde wali ogulabyeko ogwo omuti ogulabye bannange gwagejja kati taata wange abantu webajja okulamaga naddala omwana omuto omuwa amagezi kibwatuuka wano bw'abazze okulamaga tusooka ne tumunnyonnyola ebyafaayo by'abajulizi buva mu lugendo lwonna esinze yaliwo ng'abazungu tebanatuletera eddiini mu Buganda baasinzanga batya etuva ku ekyo n'abazungu bwe bajja yaani yabayita bwe baatuuka wano ne batandika baakolanga biki n'eddiini kwe kujjiramu kati bwe tumala obbannyonnyola ebyo byonna ne tubalaga olugendo lw'abajulizi kubanga bano be baasembayo okuttibwa mu kino ekifo kifo kyatandikibwa mu 1776 1776 jajjawo nga tannazaalibwa era eyakitandika yali Ssekabaka Kyabaggu yatandika kino ekifo yali Kabaka wa Buganda owaabiri mu bataano n'akitandika era abantu bangi battibwa mpaka ku bajulizi bano 1886 omwana bw'atuuka wano waddembe okufukamira asabe waddembe okujja era tusabe tufukamire tufumitirize tufukamire tufumitirize tulabe bano okukkiriza kwe baali bayina ffe tukuyina kaakati tusobola okwewaayo nga bano abajulizi beewaayo mbino byonna bye tulabye ng'egi babatemyetemye olw'eddiini kati sooka osabe n'ameeza tusabe Mukama tukwebaza olwakino ekifo era tukwebaza ne bano abaddubo n'abazaana abajulizi abeewaayo okutufiirira olw'eddiini era baasiga ensigo etutambulirako kaakano tusabayo Mukama bakwateko ne bano abaana Mukama tukusaba nti baba bazze batambulire mu kukkiririza babeere nga bampisa baawe nga bazadde baabwe ekitiibwa babe nga basomesa bawumuliriza tibakulire mu ddiini kubanga abaana gwe musingi ogw'eggwanga era tubasaba banaabaana nga bajja mu lunaku lwa African Child Mukama bakwateko bakulembere beera nabo era buli kimu kye tuteekateeka kibe nga kirungi era nga kizaamu amaanyi musabe zonna mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina waliwo oluyimba lwe bayimba waliwo oluyimba tusinga okuyimba wano Ewayo ewayo na bebanzwe kwanwe bawayo bulamu n'emyoyo kati gojja duyimbireka tubasaba mwena abalina zi radio bannyange mubakubireko amasimu batandika okuba oluyimba olwo olwokuba nti abajulizi bano beewaayo ne batibwa ne babonaabona ku lwaffe balinga Yesu bambi Yesu yeewaayo ne bamufumita ne bamukuba ne bamuteekamu enkofiira ey'amagwa ne bamukuba emisumaali tewali njawulo naki n'abo era kyova olaba nti abajulizi bano tubajjukira kubanga ne Yesu tumujjukira emirembe n'emirembe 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 amiina era bwe baba bakuggyeko akasente kubanga akasente kakumaliriza bo bagamba nti omulimu tebannaba gumala gw'olaba guwedde naye ku lwabwe tegunnaba kugwa kati owaayo tonyiiga nti abajulizi baffe lwaki balambuliza ssente omulimu ogulaba gw'amaanyi nnyo bambi ono yali anyi ono gwebasa amakulu gonna bagatemyeko bambi
Ateno kuguno omuti bali abajulizi abiri mu bataano abattibwa wano e Namugongo. Abiri mu bataano. Naye nga mukutta temwali mu kusosola oba ono omukatuli kyobamukatuli oba mukristaayo kiri nti ojemedde Kabaka waleetebwa era abamu nga mbalaba ono no baamufumita Mugongo omujulizi gw'olaba ono ekiti kimuyingiddemu. Kiti sifumu. Kino kiti lino fumu. Lino fumu. Olugenda babifumise bivuddemu biri wabweru n'ebyo byonna amagulu gonna bagakutu bagakutudde kutudde ebyo byonna ono omukulu mukajanga mukajanga naye yaliyingira wano nze mbadde ng'ali kubitiibwa kati wano eri avudde wano ali mukulagira mutemeeteme bano mubalaawe bano mbafumite migongo bano mbajeeko emikono amagulu y'oyo omukulu nende kuye diakwata nga munywa kenge nga yanywako yanywanga mwenge muka guno omuganda ogudde ogwo kuyanywa asooka obwongo nakola ki obutabuka bigamba this is where these people were tortured kati kambuze bazikibwa bano abajulizi bava nedda bano abajulizi bo bebamala okwokyebwa era waita akabanga katono bino ebisigalira byabwe amagumba nevu yayolebwa nelizikibwa ali mu kanisa gye tugenda ono tulagayo nabalagayo mulaba abajulizi bebawumulira kati nno munnanga omulungi atulaba oli ku TV ya gavumenti era tukugamba nti tosubwanga programu eno emiti emito programu y'abaana kubanga bingi nnyo byosubwa gw'obadde omanyi nti ddala bolo kujje Namugongo kubabya atajjangayo n'olaba ebintu nga bino tuli kulaga abajulizi ba Uganda olunaku lujja kutuuka ng'ennaku z'omwezi ssatu ogwa mukaaga abamuga nti abantu bajja kuba bangi ennyo naye omuzadde bw'osalawo n'ojja n'omwana omuto omwana musibe ku kirenge omwana takuvaako ate gwe omwana tova ku muntu mukulu kwoze naye ate gwe omuzadde bw'ojja eno teri mmere wabaye emmere anedda abana bateeketeeke era nga abiri mu mukaaga guno omwezi wali olunaku lw'abaana olw'okulamaga luba supesho lw'abaana leero sabbiti eddako eno ng'eneweddeko eri mukaaga emujje nnyo omulabe abaana bwe bazannyazannya wano bwe balaba engeri abajuzi gye battibwamu lunaku lw'abaana bokka abiri mu mukaaga omwezi guno saawa mmeka atandika saawa bbiri ez'okumakya jangu saawa bbiri ez'okumakya nange ojja kunsangawo mulamage mutunule naye gwe omuzadde anajja n'omwana nga ssatu obanga abamutandika okujja nga lumu abiri mu mwenda ssatu awo nemuyingira Namugongo omwana tewali mmere gwe jangu neggo lulyo muzeeyi bajja gye batera nnyo okujja n'abazzukulu omwana jangu n'ekyokumuwa ekyokulya jangu n'ekyokumubika okiwulidde leka kulekawo omwana mu bbanga bamuliisa maanyi bangi bamusala mutwe bangi bajja okwereeta wano ng'akulimba akutte sapuli akutte bayibuli nti aze kusaba nibaze kubba mwana wo omwana mukuume tukubuulire ebyo byonna bye bayiseemu ku muti gwa ndaza abazadde mu birabye kyeki n'ekifo bwe boogera nti abajulizi baabwoki Namugongo wewano otuuse wewano yono mukajanga alagira musajja w'amaanyi era Kabaka amwagala nnyo yali mukozi ate nga mukambwe yag'omulimu ogw'okutta teyagulabamu buzibu naye nga wewano wennyini abajulizi we baasibibwa zezino emmuli zimulaba baabasibamu omuli bonna era olaba engeri gye babapanga ebigere biri wali makkati emitwe giri wano tuoli bwakumma muliro wali makkati gukookya n'oyita mu bulumi naye bonna bagenda okutuuka wano abasinga baali bafudde okusinziira ekyali wali ku muti gwa ndaz'abazadde naye abatini abalinamu obulamu era bwebwe baayokya nga bayimba ennyimba ez'eddiini nga balina okukkiriza bewaayo bambi bewaano baffe bawaayo mulamu n'emyo kati nno bannange buli ajja atambule ng'ayimba oluyimba olwo alamege ng'ayimba oluyimba olwo bw'atuuka ku bazadde kati beebo bano baleetebwa bamaze obbasiba bagenda bbasibako emmuli ono mukaaja ng'alagira wali obalaba oli akwasa enkwateekayo igamba tugaduseke serulamba akanyugayo
ereze mulizi kwata mangu omuliro yaze bakozesa bano bakoleki baboke kubanga kabaka nno yali ategedde bana abantu bakkiriza mu Yesu ate Yesu yafa n'azuukira n'olwekyo nabo katuboke tulabe engeri gye banaava mu ki muvu mujye mutekeyo olunaku lw'aba revenant okulamaga kubanga agenda n'asomesa abaana n'asomesa abantu mu kyaki bannange nnamugwa abajulizi baali bwe buti nga tatuukangawo amanya bwe batunula bassebo tubagamba bannyabo mutuukeeko ennamugongo mulamage musomesa ekyo kye mulabiddeko ddala katuobalabye bakozesa omuliro baanoyo ono kizito waffe omuto yewe bamaze omusiba bakola ki bakanyugayo kizito omuto kizito waffe kizito omuto kizito omuto ibaba akaba bambi oba tata we yali ani oba mama we yali ani anzijukiza omwana owe senti owa buddo junior yali buddo omwana yali yaddukira banne ate oluvannyuma muliro ne gukola ki mukwatiramu egamba bakwewaayo mumalirivu omwana yetaaga kuteeka naye namugongo wanu baminema noba tulimuteeka wane bamulaba omwana yadduukirira banne balabe bannanga abasirikale nga bakambwe bano oba mukama alibawaaki bali bakola atya awo gobimanyi kubanga ne programu miti emito kati omwana muto no tamanyi luganda talutegeera I think we better tell them. Yes, so this is the main execution, the burning place. After all the torture that happened on the torture tree, most were already dead because of what happened there. But a few are still alive. And everyone, whether you're dead or alive, you're wrapped in the reeds. This is how the reeds look like, put together and then burnt on the 3rd of June. So 3rd June was the last day these people were set on fire, and today thousands of people come here from Uganda and outside Uganda to remember, celebrate the death of these faithful young people. So this is where they were wrapped. Those who are still alive were singing songs of encouragement, Christian songs, because they were willing to die for their faith in God. Then those who are dead, they burnt, but everyone to ash. Because the king heard that these gentlemen are believing in Jesus who died and resurrected. So he ordered, even when they are dead, let them be burnt so that they don't come back from their ashes. That's how. But this is the exact spot where these 25 martyrs, 12 Catholics and 13 Anglicans, put together and burnt on one day. Now, where did they bury them? So after this burning, these martyrs were buried in the chapel where we are going, at the altar of that church is where the remains, the ashes and bones of these faithful young people. Here. So there is a church inside this building where these people. Omwami ono yalambuza buli muntu ajja wano ne yatugambye wajyo chachi gye baziika abantu bano abajulizi nabo tugenda kulabawo kati bwe tuba tugenda nga tutambula gwe omulungi atulaba genda ng'osaba saba tomanya w'onogira naye bagambye waliyo olunaku lw'abaana nga 26 n'omwezi guno gw'okutaano era nga ye wiiki eryeddako sabbiiti eryeddako bonna abaana bajje baba abaana bokka n'abakulu abatambulirako kubalaba enaba sande sikuulu naye nga bajja mu makanisa ag'enjawulo nga bajja okulamaga lwabwe omulungi atulaba tonsubwa nja kubeerawo ku lunaku olwo lw'okulamaga nga 26 jangu ne kwayayo jangu muyimba oluyimba UBC TV ne Star TV tujja kubaawo tukwate ennyimba ezo era tubibalage lunaku lugenda kuba lwa ttendo tegeka kyoyagala okusaba nga ggwe omwana tegeka kyoyagala okwesabira ne tegeka kyoyagala okusabira munno mulwadde alina ekizibu maama wa sente dadi talina sente tegeka bingi oyinza okiwandiika kapapula yikan munnange abakulu bagenda eisirayiri waliwo ekisenge yesu kyeyawa omukisa naye abantu bava kuno n'obupapula nti gwe olina ekizibu kyo ng'okampa n'oli alina ekizibu kyo ng'okampa n'oli alina ekizibu kyo
nga batuka ku bisenge bateka mu muno enjati kanga babusonseka wonga basaba nga bakaleka kuba kukiriza era tusaba nga bajje na mugongo bajje n'obo papula nga bawandiise kubeera wabaawo abasabira abaawule abasabira ebyo bintu bye bachallenges kwegabaawo ebizibu bye tuyita mu nsi munategeka w'ekisawo wetubusuula ebisawo ebiri mwemunasumulanemutusabirako bye era tusigala ano nga tusaba ezibayita prayer requests prayer requests prayer requests mu luzungu so like how people go to the Holy Land with their prayer requests it's how we pray that people come here when they are organized, they have wrote their prayer requests, we receive them, we shall have where we put them. Then we have priests on the ground, because we even have a theological school around, they will pray for these prayer requests. Okay, so that God answers our prayers. So this is the ceiling we have just put. And as you see, matters were being burned. So you see the angels receiving the souls of these young people. The angels are receiving the souls, taking them to heaven. Because these were faithful young people. Revelations 2:10, faithful to the end. Baba sebo wazadi bafunye sende na ye malaika batwale kwa mkama katonda baba kumi na ya baba bata baziki na ya mutaka sawa bienyo Nisa eno kanisa jemula ya soke wawe ni Church of Uganda kanisa ya soke wawe jibazi mba mulukumuru endaya satu mutanu erene kwa 82 years ago. So this, but was built at the altar is where the remains of these matters, the ashes and bones, after burning, is there and kept. So they are safe. So this is a Martyrs Memorial Chapel. Okay. Katino, tukugambe. Yasoka mulikumwenda asa abajulizi bano baba zika wabambe abantu banje nyote begombo ja abamuno bafu baba va munsiza abweru okujja mu kino ekifo kitukuvu naye ataba abitimani ekifo ekatusa baje bakinyonyereze ko batuke kubasa nyo baje So this is the burial ground. This is where 25 martyrs, 12 Catholics and 13 Anglicans were buried. The ashes, not bodies, after they were burned, all were collected and laid here by a gentleman, a chief, Tefero Chisosonkole. Gentleman who collected the remains, buried them chief. Here, Tefero Chisosonkole. Yabazika. Era yakunganya byonna n'aziika waneeno ne tiyakoma ku ekyo yali musajja mugabi era yazimba nene kanisa mu 1935 yali mukkiriza nnyo era tiyakoma ne ku ekyo lino ettaka lye tuliko kuba lyonna lyali lirye n'atuwa acres 49 yatuwa ettaka eryo n'abakatuliki nabo nakola ki yebale nyomo kama mwechi omuleche mirembe kati nyo bananga bana abato mwenna tubayita abajulizi baba zikawa omumbe jasanga lya mbugu jangula bijeja wiyaweta kane bazikawa abajulizi bana bambi jangu sema kokiro nawe jangu
ani omuntu yenna jangu ngenya kuzomweza abiri mukagwa bigenda kubonna ku lwabana okula magawano kubanga ngeri abantu yabanji kyovudola banga bo babakoledde abakulu bawani babakoledde olunaku batukoledde nga nanga mwendi olunaku olwaffe njya kubeera wonyo munnesunge njya kujja bambi naye mwe bamulisa maanyi malayika tukusaba abantu abo babuza amaanyi beyongereyo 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 kubanga bayinza okujja okutusaddaaka tuli ne papa weyafukamira wano yafukamira wano n'asaba papa Francis yajja wakirizibwa okufukamira Yo kizibwa kutya no fukamira. Mu Uganda yonna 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 amunonje atulaba kambuze kibuzo kino magamba omwana muto akubira engoma gwa mukuru n'okola kinozi kiba kitya omukuru ono omugenzi nkoyoyo okumubumba ekibumbe ekinene kugamba bajja okula maganga bamulabako ono omukuru gwe twebaza kuba mukama yamukozesa era yali muweereza wa Katonda yakola ebintu bingi tuli mu kumubumba era ekimumbe kyeki tuli mu kiyoyota tukimaliriza okumuteekawo okumujjukira kubanga yeewaayo naye yawaayo ebiseera bye n'awaayo ensimbi n'awaayo amagezi ebintu Mukama bye yali amuwadde okwolesibeera n'atandika okuzimba omulimu gwe Namugongo twatandika mu 10/2014 Mukama amuwe mirembe bambi atoli yano yono oli Archbishop yaliko Ssaabalabirizi Stanley Ntagali obadde omumanyi omukulu oyo yaliko bobwo mwagala genda mu Ossents ojja kumulaba ennakaso wakisanya ayagala nnyo abaana olumu namugamba ayimbiremu abaana akayimba bambi nab ate ono ono yawummula era bwe yavaako ne kigendo Reverend Henry Luke Orombi. Atoli. Ono ye Most Reverend Yona Okoth. Era ali aveyo Tororo. Ne bano baali wono Most Reverend Sylvan Iwani yagenda konga Most Reverend Jana ni umu amaze okuttibwa. Kati nno omwana wadde atulaba eddakiika eno bingi nnyo by'olabye. Kati bakugamba nga 26 omwezi guno tosubwa jangu wano mwenna abaana abato musabire wano enyimba zammwe nange kamwa kogera eseza omwana muto UBC TV ne Star TV njja kubaawo ffenna tusanyuke tujaguze bambi njagala okutwala kati okwebaza esito omuto omwana omuto yeewaayo okulaba nti okolera eggwanga n'okuzzaamu banno bato amaanyi era tubasaba bajje ku kino ekifo beyongere okumanya eddiini we yava n'okwebaza aba UBC ne Star TV okujja okutuukirira mwebale kujja okutuuka wano n'okulaba ebyafaayo amanya gwaneta janja yenze eno ku lukundo emanya agange naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala ganda bannanga uwange lino ogulu eryo ggulu bire twagala omuntu bw'anaabeera muno abenga ali wabweru era kino ekifo tukyakikola n'ebino ebisenge tukyabikolako nnyo naye ngeri ggulu ndowooza bannange mukirabye anaaba tasobodde kujja kasa nkulaze kati nno etayimu kyokka etayimu mame tuwala namukooye ndowooza bambi temunnakoowa naye ab'e Masaka Buddu yenna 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 nga 16 jioni bwegenda okuba olunaku the day of African child essaawa 3 ezokumakya yingira jangu n'enkumi zezo 5 tujaguze kiki kyono tubuli omwana wa Afrika bwafaanana mazima tukulaze kizito omuto engeri gye baamuttamu bambi kati nno tukugamba jangu ate wano e Namugongo 26 omwezi guno
jangu tusabire wano abawule bajja kubawo banadini bajja kubawo fenna tubere wano ngabato belina ku rafere bakoze ki bebatu wali webale nyo tata webale nyo mami okubanga onzikiriza okubanga nzize ko wano onyaniriza mwebaze ku mwami ono amasomero muli baddembo okumutuukirira okulambula nga bawe ku simu yo tata esimu yange tuyinza okubako okubookinga ddala amasomero obanga olina famire amwagala okulambula tubateeketeekere 07 0703 87 9 84 amanya so Enoch Rukundo 0703 876 984 manyange kankome wano ndi eseza kana omwana asinga yo obuto jangola mage kale mwena mwebale nya balabye program wenu muli baddembe iyo kunkubira ku simu 0701 577958 bye.